Oluvanyo lw'okuddu kiriwa kampuni ezitali zimu ku nsonga y'okulaba nga ttiimu egenda mu mpaka za Africa e Tunisia, abazanyi be KVC basitudde bavumu. Bw'abadde asibira abazanyi entanda nga basiibula, ssaabawandiisi w'NCS Jasper Kaweesa afalaasidde abazanyi okussaayo ennyo omwoyo ku kye bagendako kubanga bagendako bakiikiridde eggwanga lyonna. Okusinza Captain wa ttiimu eno Martin Kalema, beetesereza ekimala era bamanyi bulungi olusozi oluboolekedde mu mpaka zino. Kalema annyonnyodde nti ng'oggyeeko Tunisia, abategesi ne Misiri tebalina ttiimu ndala yonna gye batidde. Okufaananako ne kapiteeni waabwe, bazanyi banne bavumu baakuva e Tunisia n'obuwanguzi waakiri okutuukako ku fayinolo. KVC yegase ku Nemo Stars nga ttiimu eyookubiri egenda okukiikira Uganda mu mpaka zino. Omuwanguzi mu mpaka zino waakukiikirira Ssemazinga Africa mu mpaka z'abasajja ez'ensi yonna ez'okuyindira e Brazil omwezi ogw'okutaano. Frank Serugo, WSTV, Lubuntu.